Ani? Yaudi wewe bichali. Voice talk kolemi. Eh, Moses Matovu yale kuli the federation. Eh. Hey. Mangu ago. Talinze ka sente. Talinze mmere. Yagambi. Ebintu byabwe tebitegeerekeka. Musajja mukulu aludde mu ndongo mwina okubeera siriyasi buli saawa mujje mu meeting buli saawa musule wano. Ah. Tebamufunya lumu wali. Akedde akeddo noba. Akedde akeddo givaamu kati agenze ewa. Azeeyo ku bibye. Obwavu babuluddemu obw'endongo tewali tagenda amaanku Matovu simu abangu Matovu bamugulamu wakati wa miyo. No, of course that money they get. Naye bino eby'endongo kuba ati nno batebali tebafuna ki. Lowooza oba bino bebasuubiza ssente ne babatwale babayimisa jam session ow'obwereere. Ate bebamwerabira jo video azirabi. Baani abamulaba kwali audience nayo bayimbi. Bangabi abantu n'abantu bagendayo. Era olw'emboozi gye bannyumizaawo eya wiiki eno. Bajja bayimba. Kakati wabawo omukyalo omwajja ne ssente nti nga mutwalo gwa ddo. Jana gwagusobola. Kenzo, yaiso shiba. Jangu ono ne guno omutwalo. Buli alinnye ku stage mu musasule. Awo n'abadde mu audience nga bajja ne batandika okuyimba. Bw'otuuka ali azirongaazi oli muyimbi nga bakusongera nti tulya wali, tunywa wali, tufuka wali, tujirira wali, twebaka wali. Tusasulirwa wali nekasita otuukawo kati simaba maama Matovu tebaamuyita bamutuukayo n'abanga gwe bamanyiira abantu abakulu nga Shiba yamulaga ekyokkola baleno osanga ayina ensonga sigenda kudibeeringa nsonga za maama Matovu naye ndowooza federation just lessons kwongera kutereeza kubanza kyensigala nnemirako federation erina ebirungi byayo. The motive is there. So tusobola okutandikira waawo.